Okusinzira Pazo bwe yabadde ayiseemu ebbanga eryo eryemabega, wiikisi 2, genda kuyimba ku NRM, ate n'akomawo nga tewali amugobye, tewali amuvume, n'akoleza live neyeewayiriza, neyeetako obujulizi ino, n'asonga ennwe nga tebanazimusongamu, n'akola lives empitirivu ennyo, n'akuba enkyukakyuka tefaamu kufe gyetuwagira. Ne bwe tubeesibako nti wano kyekika kyaffe, baatuboola, tebatwagalirawo ddala, baatugoba mu luggya lwabwe. Bakuboola ne bw'obaagala, bagamba gwe omusaayi tegwakusiima, toli mwana wa wano. Bwe kuvaayo nembeera nga mwadvisinga, okitegeera? So tekubeerawo kuvaawo bubi, nze bwe nandirowoozezza. Just ebeera advice omuntu yayinza okutekinga waba ayagadde, bw'aba tayagadde, yoyo omuntu gusanga n'agamba nti Ntambi yanzijonkedde. Okitegeera? Naye ebyaddala he either takes it or leaves it, but ne oluba lunaku ki nga ndi ku mugo gwa ntaana, nsigala nyimirira ku magulu gange. Noyogera amazima. Nenjogera amazima nange nga wenjagala bagala njogereko. Kitegeera? So Lil Pazo musaasira busaasizi mu kaseera kano ketugenda mugo ge mazima. Naye kakati nga bw'omusaasira, kankusala ekirimi, tuli ku ground wano, lwaki tofuna omukisa noyogerako n'abasajja ne bamuddiramu? Aa, tebalina budde bwe, kubanga talina kyayamba kiri awo. Oba okitegedde, oba okategedde nkaddemu? Kamuddiremu. Little Puzzle is of less significance to the movement gye tulimu, the People Power movement. Ye abadde talina kyagattako. Ah, sabali talina. Kyova olaba naye yeezuula nti talina kyagattako, kwe kuvayo n'ayogera byayogera. Abaali bagattako era babalaba nti abantu babasiima. Abantu be basiima, si kitebe kyekisiima. Ekitebe kiriwo nga bubeezo ekkuŋŋaaniro lya echoes eziva mu bantu. Tekiri dictatorial nti no kyekigenda okusalawo kiwanike entambi kisse omuntu omulala. Aa, lyo kkuŋŋaaniro nga bwe tuza olunaku olwaleero nti bakkiriza abantu nga munaana abaleese credentials zaabwe, oba asinga n'abantu ku ground bajja kumuwa. Kakati n'ekyo ffenna ffenna aboogerera eno, gwe byokola abantu we babisiima, ddoboozi ly'abantu. Kati olaba omuyimbi nga Saago yali yeeteekako Saha, ddoboozi alipresentinga kingi nnyo ku side y'abantu. Saha yatula mu live n'akubuulira nti bannange, oluguudo lw'e Nakawuka luli bulala, eddwaliro temuli ddagala, kugamba nga byayogera bi echoinga ekiri ku ground, omuntu kyafeelinga. Yoyo omuntu agatta ku movement. Naye omuntu agenda mu studio n'oyimba ennyimba eziwemula, ate nogamba nti tebakuwadde emirimu ab'ekibiina, ebyaddala nga bakuleeta oyo ne society ng'ogenda kubawemuliramu ebyo ebiyimba byayimba. Tudde mazima.